olwomukago oluwedde abantu abawangalira mu bitundu by'ekiteeze bakulawo okulwerabira oluvannyuma lw'abantu baabwe okufiira mu kasasiro eyababubutikidde. Embeera eno yennyamizza buli muntu, ekyewaliriza n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okussa ku mukutugo gwa X obubaka obw'okubagiza abaafiiriddwa abantu baabwe n'okusaasira abo abaakoseddwa. Mu kiwandiiko kino omukulembeze yennyamidde era ne yeewuunya engeri abantu gye baatuuka okusenga mu kifo kino. Wabula abakulembeze ba KCCA bamutegeezezza ng'abantu bano kasasiro bwe yabasangawo ku ttaka lyabwe. Property y'abantu yaliwo mu nnyumba zaabwe baazirina, yes, kale waliwo ezeeyongeddeko oluvannyuma. Naye tekitegeeza nga bwami Yoweri Kaguta Museveni bw'agamba ani yabakkiriza okubeerawo. Abantu baaliwo mu butuufu, balina ebyapa byabwe, balina ebibanja byabwe, balina n'amayumba gaabwe. Museveni era yasabye amyuka kaliisoliiso wa gavumenti Anne Muhirwa okutandika okunoonyereza ku nsonga eno, era wano mmeeya weyeeyamidde nga bw'agenda okuyamba IGG singa abaamu ebuuzizzaako kubanga ssente ennyingi ezibadde zoonoonebwa awatali mulimu gukolebwa. Era mwami Yoweri Museveni nga bwe yagambye okunoonyerezebwa kukolebwe. Twagala IGG abeere mwesimbu. Emirundi mingi bakoze investigations nga tezivaamu makulu. Ekyo kyennyini IGG akinoonyerezeeko. Ffe tulina bwino alaga negligence, alaga criminal negligence ku bantu ababadde bakola ku kiteezi wano. Kubanga compacting yadde nkuba eba etonnye, singa compacting yakolebwa nga bwe yali eteekeddwa okukolebwa ku ssente ze twabalaze 4.1 billion eziteekebwawo buli mwaka. Netuleta grade ya manyi si kino kigreda kya lumale ekyakasakiro kibadde kigenda ko 2.6 million every day nga grade za manyi nga feffe nyini fetu zitadde wo okasasira abadde asobola okubeera nga tawumbulukuka. Nesa minisita wa Uganda Rebina Nabbanja yamusabye okakasa nti abantu bonna bawagamidde mu kasasiro bagibwawo bafunirwe ekifo ekirala. Kino nakyo Lukwago akyogeddeko. Saagala kulimba ggwanga, tetulina busobozi buli settling abantu bano. Tugamba nti aba government erina okuliyirira abantu bano. Kyabulabe Yesu okusigala nga bali wano. Either tukola process mangu ey'okuggyawo kasasiro ono, naye eyo process etwala time, bana abantu government kutuleta kutuwa ssente abantu bano bawas package emala esobola batwale walala ssente ezeegasa ate nga sibutereze ssente nti kwejjako. No, kubanga bano bantu waliwo mateeka. Mu kiwandiiko kino buli eyafudde ab'enganda ze bakuliirirwa obukadde butaano so nga bakoseddwa buli omu wakuwebwa kakadde kamu. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba butya abantu bano bwe bagenda okuyambibwamu naddala ku ky'okusengulwa ku ttaka lino. Prisca Namulema agafeeyo ku Spark TV.